Atamatubio ebyokuba omukulu Frank Gashumba Amasasi bilanze ku social media ate ye yavuddeyo ne yekwasa embeera eno okubanga ate aba Bobi Wine be bakimuleetedde PROJOURN media tuba tuyingiddewo okubanga atematutukuwa update zonna ezigenda maaso mu ggwanga erya Uganda nga bulijjo. Soka nga no likinga, temwa tu no mala no commentinga, ngomaze okuulira video. Ensonga ziba za maulire na ye ntumira kuba na bali wano e Dubai, bali e Qatar, na bali e Jordan, Oman, Kuwait yona jemu sinzira, bagamba chemuko la chama nyo okubanga te ku PROJOURN media, te kwe muli nyo, mwena mbagala nyo yona jemu sinzira. Ensonga sawa zino ziba za maulire, ziba zindese na yinga obuta kulisa, ensonga echa kute wansine wa guru. Yeyomukulu Frank Gashumba Frank Gashumba atemotu amaulire gagenze nga gasa chuletinga nga yakubiddwa amasasi wali mukono era mu mbeera eyo abantu batandisembo omukubira ku masimu bamubuze ki ekyatuseewo nga ye ate nagenze ogezaako nnonyereza ensonga eno nga kirabika omukulu ono Gashumba ye nga ye ayina byagezaako okubala kubanga yatandise okulumbirawo nnupu nagamba bamubise batandise omwogerera mbu bamukubye amasasi ate nga ye teri yamukubye yadde ne ku sasi ate biki nayogera ebintu bingi naye nga mazima amatuufu batono salabe ku wanupu yenna yavuddeyo ate kuba nupu abali serious asajja postinga ensonga eziri serious salabe muntu yenna mbu amposti nzembo bamukubye amasasi okujjako nga ye ng'omuntu ayina kye yabadde agezaako creatinga ayina embeera gy'agala oteekawo ayinza okuba osanga ayina byabala engeri gye bamuwa obwa ttiimu na okubanga yakulira waliwo akabinja kakulira Kamuhoozi ayinza okuba ayina byabala ng'era byayagala akaba ke bayita elected as media strategist w'omukulu MK oba Muhoozi so ayinza okuba ayina byabala kati nga ino teekawo kino ki diversion ye nga ye nach creating ambu babadde bamukubye amasasi era n'avaayo ate n'alumba nupu nti nupu yatandise otambuza mawulire amafu okuba amasasi naye nga ate teri tebamukubyeko yadde n'essasi naye nga ate owegendeeza mu nupu n'abantu abasinga postinga ogenda okiraba nga teri yamuwadde nabudde teri yabadde ku ebyo bintu ate mwatu ebyo ebitandiso saculatinga ku blogs zaabwe ez'enjawulo mbu bagamba bankubye amasasi biki nange sinabiwulidde n'embiva nako nga sibiwa nabudde olw'ensonga nti bino bintu bya Gashumba bwaba n'abakulu bwaba balina kye baagala bateekawo embeera olubatere basi sike bakamaba eriyo olubabawe eitho musimbi obanga baina byebagala okuyisawo oba okulaga nti ate bakola nyo to an extent nti ne opposition ebayekera PROJOURN media likinga commentinga ero subscribinga.